embeera ebadde yasanyi ku ssomero lya Buloba Royal College nga etutuukiddeyo ng'abayizi ssaako abasomesa nga bazina ga kisaanyi olw'okuyita kw'abayizi. Was doing PSM, Nanyonga PM, Namatov, me, Mathematics, Economics, and. Abayizi basatu abakola amasomo ga science mu ssomero lino bamazeeyo obubonero nga bafunye obubonero abiri. These students who have got 20 points. These students are Chiria Arafat. Omutandisi w'essomero lino Abdallah Matovu ategeezezza ng'okuyita kw'abayizi bwe kwabafuukira okwa bulijjo olw'omutindo gw'abasomesa ssaako ebikozesebwa biri ku mutindo. Abaana olw'abasomesa abalungi era abatendeka obulungi abeewaayo ne laboratory ze tulina library n'abaana abasoma obulungi era abakompiitinga. Abayizi ab'enjawulo abakoze obulungi be twogeddeko nabo batubulidde lwaki bayise nnyo ebigezo bino. Ate ku buddo SS nayo kibadde kijjobi oluvannyuma lw'omu ku bakulira ebyenjigiriza ku ssomero lino okwanjulira abayizi ebyatuukiddwako mu bigezo ebya siniiya eyomukaaga ebifulumya olunaku olwaleero nga bino abayizi babyaniriza nanduulu. Yes, so congratulations to this group. Avunaanyizibwa ku byensoma mu ttendekero lya A-level Gerard Kinene Katende abadde omusanyufu ebyensusso atunnyonnyodde bye batuuseeko mu ssomero lino omuli n'omu ku bayizi eyafunye obubonero 20. Omwana omu afunye 20 points abadde akola physics, mathematics ne technical drawing efunayo abalala abaana 8 bafunye 19 points. Kwabo kuliko aba sciences nga Sekabira Faluk ne Nasiro Alex badi bakola BCM bona bafunye 19. Abawala mu ssomero lino bayisinza abayizi abalenzi nga bino abayizi abasinga obungi bakoze obubonero 19. Engeri abayizi abasinga gye baali bakava mu kirwadde kirumima mawuggwe essomero lino lyakyusa mu nsoma eyatuuzibwako abayizi okukola obulungi naddala amasomo ga sayansi. Abaana bye bava mu COVID tulina programu ze tuteeka ku ssomero, tulina programu etera psychosocial programu eyatuyamba nnyo okulanga abaana ba tubazza emyoyo, tubazza emitima. Banga dena waka, bamali banga dena nga tebasoma, abaana bano batawanyizibwa nnyo olw'ekyo era kitwadde muzivuunye nti ebintu mbaali babyerabira. So tukibadde kyangu okusomesa gurupu eno, gurupu ebadde nzibu nnyo. Naye abasomesa mbeebaza, tukoledde wamu n'abasomesa. Nneebaza Mukama ambeereddewo, nneebaza essomero dayirekita n'abazadde bange, maama wange mbeebazaamu akensusa. Mukama abadizeewo bino. Managed to score highly in 2022 USCE. I thank my teachers, I thank the director, my parents, my friends who have been there for me. Ku ssomero lya Ssaabasajja Kabaka erya Lubiri High School erisangibwa munda mu Lubiri tusanze abayizi mu ssomero lino wamu n'abasomesa bajaganya nga bwe bakola obya n'ekitiibwa kya Buganda wakati mu ssanyu ery'amaanyi nga beebaza Katonda olw'okubayisa ebigezo. Anafe,
amyuko omukulu w'essomero lino liita Namata mu kwogerako nali yategeezezza nga bwe basobola okutuuza abayizi 9 nga mu bano abasinga obungi babadde basoma mu nsawo ya Ssaabasajja Kabaka eya Kabaka Education Fund era nga bafunye obubonero 18. Nze yafunye obubonero 18. Abaana bonna abasinze ku bannaabwe ne points babadde ku nsawo y'Obwakabaka gye tuyita Kabaka Education Fund. Rita Namata wano weyebaliza omutanda olw'omulimu gwakola ogw'okusomesa abaana b'eggwanga. Twebaza Ssaabasajja olw'okubanga nti yatandikawo enkola eyo eyamba buli mwana n'omwana abeera nga teyeesobola bulungi n'abeera ng'asobola okufuna omukisa ogw'okusoma. Ffemuli high school tubeera n'abaana bangi abali ku nsawo eyo ey'Obwakabaka. Tuzaamu amaanyi nti abaana abo bombi bonna babadde basoma sciences. Ate ekyenjawulo ekibaliko bombi nti abaana abo twatandika nabo okuva mu siniiya 1 era ne mu olevo yaabwe be baana abaali basinze ku bannaabwe. So tuli basanyufu nnyo olw'Obwakabaka College onakumaleero. Badde nkola BCM, kyenyinza okugamba bannanga abalala bakyasoma nti balina kusukkiriza hard work kubeera nga basaba nnyo Katonda n'okwagala nnyo abasomesa baabwe, because omusomesa bw'omwagala n'omulaga care naye akufaako mu mbeera ez'enjawulo. Ono mwana mbadde class teacher we kuva siniiya 1 mpaka siniiya 6 emyaka 7 era twebaza Katonda nti nno akoledde ddala bulungi nnyo. Njagala kufuuka sergeant. Ate ku ssomero lya Muza High School e Kabembe likoze bulungi mu bigezo bya siniiya eyomukaaga ebyakomezeddwawo era ng'olwaleero abayizi basiibe bajaganya oluvannyuma lw'omuyizi waabwe omu okufuna obubonero n'abumalayo. Oluvannyuma bookezza emisito gy'ennyama ng'akabonero ak'essanyu n'okwekulisa. Tusobodde okwogerako n'omukulu w'essomero lino Mrs. Tusiime Harriet n'atunnyonnyola ku ngeri gye baakozeemu. Nze afunye obubonero 2 amuddiridde afunye 18 era neebaza Mukama kubanga tekibadde kyangu. Neebaza omukungu Wilson Mushiri Muzanganda saba bendo bendo olwava sitation zona yaziteekamu. Neebaza abasomesa baffe abatuyiye. Neebaza abaana kitandwe ky'otukoledde. Jjukira gwe mundi gwaffe ogusoose abantu baali batunyooma. Y'omuyizi asinze oluvannyuma atuuse n'atunnyonnyola era ne yeebaza Katonda olw'okumusobozesa okuyita ebigezo. Yatandikibwawo omukungu Muzanganda Saalongo Mukiibi anyambye okufuna points 2 nga bulaba ndi musanyufu nnyo mesanyu neno nebaza Derekita Mukiibi Muzanganda nebaza HM Tusiime Anet nebaza Dosi nebaza bamasita banyambye. Ffenna tukimanyi bulungi nti abaana baffe be bano COVID bye yatawaanye nnyo bali mu siniiya ey'okutaano ne batula emyaka 2 twagenda okukomawo ne bapromotinga automatikali. Ne tuwaana nnyo ng'essomero wamu n'abasomesa baffe okulaba ng'abaana bano tubajjamu eky'omugaso. Amazima omwana waffe asinze afunye obubonero 20.